Kansi wewe ulimiona uruguse? Uruguse. Sibimanyi. Wewe wanarona ko ngo musajja mu nyumba. Ne wakola obyo kwagalura epingo omukazi. Tonga mali. Mugamba mwegayira munange jana tugende mu kisenge. Takiriza. Kati wale ogara. Abakuse. Wale ogara kwata waje. Nalango mtima gwagala. Ngatanfa. Ange na ine nsonga zange. Newe doso apaga banya bombi. Na ine nsonga zange. Ugabanya bichi. Newe oli mukazi muzimu. Jise mmere. Oli mukazi muzimu. Wajiri ojise mmere. Ye gwo nonoza byachi ebyo nonoza byachi. Katika. Nedda ndeka. Ndeka mune. Nga nyemba kodeka. Katuangala kumkwata. Bibere bya mpaka. Omusajja omufumbo nti yakutte mukazi we. Ndeka nawe ndeka mvaako nze ndeka. Ambuza ekibuuzo. Bwagezaako mukwata, kyali kibi kiwakola. Kubanga ejja okwata mukazi w'omufumbo mumaka. Nenda kusaasira mukubanga ejja kizaali kikuluma. Ono afuluma ng'omugobera emisinde mukwata. Adduka. Waddukira wa? Nagenda bweru. Muzeeyi njagala weetegereze. Teyaddukira paka amaka ga mukodomi we Denise. Era wuyo mula. Wuyo gye yaddukira. Bannaye nkubuulire mukwano. Kyeruddeko. Sajja kigeri kibadde kyagala kumukwata. Sajja kimemeddeko. Nziruseeyo na budduse. Nakabeya tenya kuganda yakukwata. Bannange. Nze nkubuulire simanyi oba kijja na kingoba. Kyole kyagala kumukwata ne nkyesikako ne nziruka. Okimanyi? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ogenda kusula umanirize byenkola tujja Chokwa sulemu. Kiri kikadde tekirina kye kisobola. Tolaba. Nawe kiri kikadde tekirina kye kisobola. Nze ndi redde nze nkwagala. Nawe tugende. Denise ajasa okunewunyisa. Denise yakera wuwo ku makya. Kati njagala wetegereze Denise gw'oyagala. Anti byogedde. Mwamumanyi gye mwabijje. Kakkana kati njagala kuwulira Denise gw'oyagala.
Dennis yakera uwo mukodomi uwo. Na akubuza omukazi jali. Kitofu. Nenga asula wenda kumeka. Biri. Atenga yazo kungamba mbo. Yeye mukodomi uwo gwo. Baganda. Oli abantu bali babi. Bakwagaza na ntana bano bola. Ono nga jali nakumeka. Biri. Kade okumanya Dennis muntu mubi. Dennis ye nyini bwamalo okuwa ye wa muzeyi. Yaragira muzeyi ajja kusikasikanya. Kuba yaraho yakugoba vewe no lemerayo naga muzeyi wano mudiro balaba tigeno chijeyo ochikube gwe labanga malaika wa kuita chi ndo ulira kasasiro ba mwanu jeyo andi bi kasasiro goyogira ko anze sibimanyi yebwe gwolingani ebyo byoyogera byavudde wanze sibimanyi nebyolaga sibimanyi zikoba muise wabije yamanyi je yaje ebintu bye Fojinga nye bintu nzebyo sina chenchi manyiko. Muzengu wadi yu nabiyo ya gara. Mkashichitu tambula ndayo hapa. Atenda gyo. Mpozi watugenda babili. Sina jenda gana. Sina jenda gana. Wasi chingenda kubeira na uwanu. Wakusula na uwanu njasula una sina jenda gana. Mgendi wafangenda kukumu. Kole bien kola ya kujia mkusangi. Sina jenda da. Kuloza. Kolo kumo pate shenja kala. Katinta ambule ngende. Na vde ngu msajia gina kumkuba. Ate katila. Wenzila yona kumkuba. Sige nazika. Kwa tusula wabili wano tusule wabili. Sina jenda da. Wafunye chifananyi kyange n'olaga nti n'okigattaga sibimanyi. Ono mukazi agala kusiribwa zakati. Sina nze kyemmanyi, sikusiribwaza naye sina kyemmanyi. Era bibuuza ono yennyini abikulaze gw'oba obibuuza. Muzeyi tolwanira wano nkulaba yagala situka. Abikulaze gw'oba obibuuza. Ojja kukuba abikulaga. Leka tenkula hivi tusenu uji. Ndasi inache manye hivyo mwe mumanyi je muvije. Nono koloza anti umaga taku wagala. Ada chitofu sidi inti taku wagala. Dennis taku wagala ngako. Taku wagala. Oba tanjagala, oba anjagala. Hivyo sibite gira. Ne uli muzombo chamo kuna kono uguli wano. Kuguo. Mzee ya toka kujanga kusikasikanya. Dennis ya kuwabiza. Wali wano wesiga mukodomi wo ati ya jana ndo pera na wali muntu mubi ati wakindi mbumi kubanga ebintu bizale bisinga bimukola bibaddira kono mukazi gwo mujja kumulenzo oyo kasta na ye yabba bubbi bikulondola baba yabba nti omubbi tayagala bamu nawo likattira wamanya wolosa zedilo ngali nso vuddeyo wolodde okola ki Kati ate BNB, natolo vude mwange neja nchalira muzei kati bino bivyo wetegereze. Omanye wogwa. Muzei lio msanga mkamuanyi, ebigo vyo toyo gira. Iyo numiriza nga bata kuagala. Fine, yanga ataina omukazi yenna. Mugulide, jagalo vimudide mwake nini nini kwa guwa. Wota agalo inzo mule pinga. Mwabanga tomu agala. Walela bia yo mtu agama anti takuagala atenga ya gala kusabi atena ya gala kule pinge. Gwali okira byeyo wakira baru muzeyi tokanula maso jagala olumirize ebyo gwa binga masa bibi wabyogera ku kenyini hey anaki omukuru weno tumusanze mbitoke lero tuli wanatugongo sako bomwani mwani je bale kosewo kali sewo oli bulungi bitambula bitya bwe bityo bwe bityo emili mugiri gitya jjo manna jjo bwe gitya Kitufu tomanyi tondabangako. Tabani amaso mapya gyoli. Mapya gyendi. Okay. Oso okugira okukola emirimu gyompola mpola naye. Mpola. Naye kale mpamu eddakiika. Osembere kwa nokola noba tontidde. Kale se. Kakati. Muzee. Obulamu bulungi. Mukakasa. Kakasa. Emere litya ng'omuze omusajja omukulu abeera mu maka nga ndaba gobye ekwatidde ma bafumba ettooke balibwa. Owaayi, bafumba ettooke nabo bancankalanyamu.
wange yafa katari gwena zaawo naye asumba busumbi mpulira amzeyi nzo kuwolimba atenye kuzimba choga miyaka njo basoko banga bachyankalanya baji syanka kadulfeja feji college so enaku zine mbera ya bavubuka tusiba tuyomba nabo namu muyomba nabo tuyomba nabo pati manya eriso lyo mukulu adugala yewala ubala bana yeba tunyoma ngache nyecho ikiyo ira baba batulaye myaka jikuze kuze wino kubanga mzeyo nimba wino kubanga ina nabachala bali yo jutambuli choga mukuvo mcha kitalo nyecho mchalo kufa kitalo muna na ye toina unga kasati amakaga nungu nagunna manene kwegati bino bino bitoke binengedde tebili muntu abikumakuma tubamu pulampola tewali omuntu abikumakuma toina mukazi abwanu wali na yajira na atambula na agenda nsumbu wasumbu sigambo no wabaka wino kubanga inayo omulala ah sirina yabakazi nabikuwa muze yolimba nkula simba ya wano funa abapaka sine banyambako nange ne kwatira olimba muze toina omatiriza nze kini no kumatiza nga chichi oyige banga nze bene kwatira nkumbi yange jimbanyi era wenfuna nanyamba ko nanyamba ko nimuya akasente akatono bala sasigale no mtwala ngamba no mtwali lo mchala ani ba nabanga wanga nyamba ah sagalo mpise buze unja kunsonyo kukaza akaze buze ebinji kubanga we wonyani abikubuza nalwachi mbikubuza eshitu fili muzo ino mukazi nze na chimanya ako sirina mukara kadaka walu omchala gwe manyite mukazi wo mana wange bina bikubwa nga kyenyo kyolumiriza ekyo nabikowa nkuze kambele wano nga wenda bili abaana banga ababedi ku masomero bwe bawummula tubeera nabo zeisa akunima teka lwe kunfudde mwana muto ate mwana muto ze sirina okakasa kukyali kyeddakawo sirina muganda wa gana maka gonna agalimu ebisenge ebinene bwe bitegali mukazi temuli mukazi abaana bange bawummula nga bajja tubeera nabo kali muzeeyi kayatoola owawaka wakabeerewo kunkuuma naye nga era sirina kye mwagaza waliwo omuntu abeera n'omukazi nga ze mukuuma bukumbi olw'okuba mbeerawo bwomu kumunyambako kunfumbirako ku mmere nga ndi minnimiro yange bwentyo kalebye mu kisenge yabeerawo awo kunkuuma kiki ennyo lwaki wabakyawa naye nabakoowa olina obuzibu sirina buzibu bwonna okakasa tugambe nti nalonga yagenda n'obulamu bwo bwonna nzinakoowa bukooyi oyinza okuba nti omufaako ne ngojja noga n'oyenda omusajja omulamu neera simufaako neera sirina kyenkola mbeera wano nemujja nemundabako kati nga bozze nenfuna ku maanyi singa tonsanze mu nnimiro era twalandireesa obutebe netutuulako awo mpulira naye kantwala ekigambo kyo naye ndisiri mu mativu era obubaka bwange nja buzeyo gye mbujja ojja kumatira mwana wange muzenze ka neeyongereyo naye olabika onnimba onnimba wandibadde ombuulira amazima n'otafuna buzibu gye bujja osangana nibeera yina obaka obw'enjawulo bwe nkuleetedde mwana wange neekakasa kale njagala okimugambe nti omwagala nga bw'olowooza ennyo ku mukazi wo ogwo gwali mwenge gwe gwe gwali gumutawaanya obuvumu bujje buvaawo ogwo mwenge kyogere omugambe wakiŋŋamba bw'olowooza ki tolaba nti mwenge gwe gwali gumutawaanya yali atamidde gwali mwenge gwali mwenge njagala okimugambe ate yakusanga kati kyogere kati wuno waali gwe wabigamba kyogere kati waali gwe wabyogerako kyogerewagala nga bwakiŋŋamba ne kati kyogere wuuyo waali ate kati weegaana ki
Aya yogera nga ne kati byogere. Tola bantu omuntu bwataba omu mufulo omubi nebyo. Ah toba ko chonda mukogera kirala. Kata. Ayo mko. Riyoti mko. Yendi tsewo. Kugamba mchatse. Oye mchala mazenda kubiri simulaba. Mazenda kubiri simulaba. Ngatali iwo. Ati ya kajie wangi kati kati. Na usimanja vada. Agambo vadomu kwa simanja angu vadomu kulachi. Mazenda kubiri. Ati ati yu wangu vo gena no chidja yu no chigendo chidja yu chikube. Mwaza ati ndaba. Chinzu sinzile wangi na chigena chiyenda ati nongaanzi. Kati gendo vo mchidja yu chikuba. Nindo chikubo chidja yu. Nenda kugenda. Ali huo? Chichirie ye wangu. Nendo shikubile. Mwuro kuna wako. Njije. Nendo shikubile. Shino bela no maka. Mwuro shinzo sinzile wangu. Nene chienda. Nenu mkwara huo mwana. Mwuro. Nenda kubila huo. Kamalo kunywa kachai. Njije. Doza nawe na kusanga yu. Ali. Angende nenda bela. Muzei, omukazi w'omwegaano nga tomwagala. Newankubadde ekituufu tonna mukazi muna bbali. Newa nga tomwagala. Lwe nagenda ewa Dennis. Ewuwe, olabawo? Ndabawo waawo. Naawe olabawo? Mbiraba. Owange ewuwo sikasika. Yee. Obadde we ennaku zino mukyalako. Anaale. Mbadde ewa nkoddomiwa. Ng'okolayo ki? Ye mbadde mpumuliza ku birowoozo. Waŋŋamba ng'ogendayo. Oba wange oba twava wano nga byambiriko. Ate ye n'omugamba otya? Sirina bye namugamba by'amaanyi. Sirina bye namugamba by'amaanyi. Naye kati ngenda kukuba. Ate ng'awo ki ekikubya omuntu? Teya kubeera nange, ogende eyo ovaayo wekutidde. Ate nga nzikuta ki? Waliyo ebyokulya. Teya kwebaka nange. Ogwo nagwo musango. Ate lwaki si musango? Bannaki. Osirabawo omusango gw'amaanyi. Gunenyamu munnange saagala kwebaka naawe. Ndaba si musango munnange mwami. Lwaki? Ate omuntu bw'aba akooye munnange, yeebulungululamukko naye nga sirina gye ndya mmere walala. Mugiryawo? Sirina gye njirya. Kaakati nno olwaleero, ogenda kungwako. Okugwako kutya mwami? Tuya kwegatta nange. Bannaye mba nkooye. Oveeyo nga wekutidde. Mba nkooye munnange. Mba nkooye. Sikutaagala naye mba nkooye. Mba kati kifuuse kunjuuga bujoozi. Tewali kujooga. Dennis yangamba nga bwe yakukyawa ennyo. Ng'akyawa. Era bw'ayagala obonebone. Byali bigambo bye tomulaba? Era kye yali alina okugamba. Olaba Dennis yangamba wano? Ekyo. Ndaba. Dennis munyiivu nnyo musunguwavu. Wabba mukazi we. Ate gy'adda. Ate tulage wa? Jangu tugende. Ate wa? Ate kati tugenda kufuka bya mpaka? Si bya mpaka jangu tugende. Banne mwami naawe kakana ate kati bifuuse bya mpaka. Ebintu biba bya kuteesa buteesa. Tugende. Kakana ebintu tebiba bya mpaka biba bya kuteesa buteesa bwe tunaateesa munnange tujja kikola. Naye ate bw'obifuula eby'empaka. Okay.
Wabba mukazi we. Chere ayino. Buli chakola okutabangula makago ali mukulumya mukazi we nawe. Eere nkomerere neno enzogena muntana. Nze nkubulide. Nebino tuguwa bitandika. Yali ayina kugamba ekyo. Ebintu nokuwa bitandika. Ngaba mpitire Dennis oyo. Ate bakuyitire ki? Yogera bye bagambye ate omuyitira ki? Nedda muzeyi ensongo zuli. Nze sina nabudde bwe. Tokuwa kono kimuchongona ku. Nze sina nabudde bwe byo wamma nokugenda ngeza ateka tugwe muyita mu muyitira ki? Sina budde bwe byo. Sina budde bwe byo mundeke. Eruka kube. Mundeke sina budde bwe byo. Sina budde bwe byo. Kankube. Soko kakane muzeyi. Leka mukube. Muzeyi kakana. Anze mpena kukulide mbina. Leka mukube. Sina bu. Sibi majina bima nyeyo. Sibi majina. Leka kube. Muzeyi. Muzeyi kakana. Muzeyi chichi. Leka mukube. No. Soko rinde. Leka mukube. Sibi majina. Azo kari ndeko tusoko tunonye. Soko kakane. Kakana. Sibi majina. Kakana. Bine utukua bita andika. Njaga robi mare. Sibi natandika. Njaga robi mare. Sina chemani. Nedda. Njaga robi mare. Njaga robi mare. Kolo kusara kusema yo. Linda kukakana. Sicha ya gala bi ulirize. Ateta wawani. Sicha ya gala bi uliriza. Goa wita andika. Aa. Sikuwa wileta. Sibi manika. Muzei. Wanji. Tutinka nyege jofuna umu tabani wu. Sibi manika. Mkodomi umuita chiwa. Sibi manika sina budde mumviri. Kangele mwechimiri. Sina tize budde buwe. Ndaba tasura wala. Hei kangele mwechimiri. Kakana mu. Sikotu munoonyi. Mm. Ate kati ono furuma. Nze manyo jabeera. Kati gobo gendo mu. Asigale. Sagala tulwanagane. Mm. Tubere bantu bakulu muzeyi. Mm. Dennis onusonyi okuleta misinde. Ensongo ziwulidde bulungi nnyo. Owulira. Basuulira okubeera bakakkamu. Muzeyi tolina maanyi. Uwe kari jako kupa, gono wanya vina didira. Dennis, njaga la muzeyo mugulide. Chichi, ejibade kwenye sako mkazi uwe. Atengi ndaviti kumukazi uwe nga ya mwenye makazi wangu. Luwacho yo gendo wazo lita. Nisebo muzeyi. Nani? Naba mkazi uwe. Luwacho inda kumukazi wa muzeyi. Inda kumukazi wa muzeyi nga ya mwenye makazi wangu. Atoyo mzee aina n'ebigambo bingi. Ate bingi bitya. Lwaki walidu we babadde bakubuuza lwaki tobyogedde? Wedda babikubuuza ng'osi. Ensonga entono nnyonja atwogere ebintu ebiva. Jangajalo nnyonnyole. Yogera. Chichi. Wabingamba nga tuli mu store wa garage simani. Je nakusanga otabula obunga. Mm. Sabi gabyo na byanga. Wabingambi tempo bimugambi. Sebo mzee. Wanumiriza nga byakubira mukazi wo. Oyo mchara tayali mchara wange makaga kwenye tutede dente ende. Ne mchime uo? Ne no mchima no musa makaga. Okwe kaza kuwaji. Omwari ya jamu kuchima ujambi uusu tuwa mwuna. Ono, yali o mkazi kwa msobola. Kogwe? Mkazi nadukire wange. Besi sobola goba nyambi dahi. Katinemba, nga nyimbera na ye, mwebio nabi ya gala. Ateno ono ye njini, ya mali nakwezi. Mkazi wanga taliyo. Nga sura wono. Atono ya vayu na jangamba. Wai, mkazi woya lagawa. Kwanze mazeni nako bili simulawa. Atinga ya alina hii. Hii nanze zize kusunga kari. Kukumanya. Atinga ya ngamba. Kwa te mugo mkubi. Mwamana nawe weta. Ya haa. Waduka. Asibira uwe. Gwe, goa wewe tango mkazi. He. Mwamana ngwabia mzei mkubi na afuka mkubi. Nono mbuli na maziba akulima solero. Wangamba, tuena chomagaza. Elo unimukumu revenge ingako. Mugambi. Sebo wakumvandi. Chimugambi, beda mugumunga buwa chingamu. Tukubwe wa sara ugena na kakade katize mani. Ate wakio dirache wangi. Ani ya de wangi. Igwe hude wangi. Sigu wa msanga makaga mzei no mkwana. Noyo na mugamba bulu, na gamba bulu nje bifaku. Nenkugamba munnange ensonga ze akuza atacha asobola bwekiti ne bwekiti. Wangamba tugingane. Simanya ku asembu simanya kano kazeite kamala. Mhm. Nenkugamba tigenda ngo mfula topic genda ngo gamba buli omu. Santi nayo tolina magezi.
Agota ina magezi kuova ati wange no de wakasajja kana ate no jangu za sima. Wandi kumye na akasajja ko. Dakika 2. Wandi kumye na akasajja ko. Ajja wange. Mungamba te kamala. Ati mwembi mwembi mulinga abata ina bwangu. Wakati nalowoza gojja. Wakati uno. Singa kuomba ate nawe to. Ya tabula. Okimanyi mbuto ina magezi okusebwa kupewa gambi. Amagezi ngalina. Nenge myaka jo bwenzo kigambe kigambe echo. Nikisigalanga mikaka. Kujoga bujozi. Se kujoga. Kujoga. Ono yafubutukeyo nomusange najje wange. Mwizo tyo manyatu. Nangamba. Mwizo tyo manyatu wasa muganda wange. Ate ne mchara wange no muno na makaga. Nze nalonda bulunzi. Ati chovula mugambi tayi. Ato londa baba kuobo. Atenga wali era yaduka. Ensobi ya dito. Wakubanga nyo mchalo. Adukira wa. Amukubiranga che. Ebya makate bi. Bya makale wali agalafe. Wani akade muzimu gwe. Yo nakubanga ke kisanite. Walinga ndogo je bayina kuba. Singa nali mukubanyo singa mikono. Bagye bobite bayina magezi nga bomalaba. Kati bombimba gasse te bayina. Okimanyi ti bovu otaba na magezi bulo mombi na mo mwana. Ah, ekyo ekyo mwana kikulu nnyo. Ekyo mwana si kikulu. Munya bayina magezi. Ekyo mwana si kikulu. Nobe wanzo musajja ategeya no gende waka na kasajja akakota. Ati wandi bade bogendo obyogero otyo. Bwemba nave uwo ne kugamba genda ngo bigambo ono byonna. Era yagenda okujja nga era ayina ebimumbulako. Musee yo yateekateeka na kutta. Mutufu ntunuulire tunuulire n'akasajja ke wagenda nako. Anti ky'ovala nagamba. Wandibadde okisirikira n'omanya nti ekyo omuntu akugambye osirike. Kati ate obigenda otya ate n'obiddiza ono. Sebe otegeka kunzita. Wamupika nga akupe. Ateekateeka kutta. Nimbye. Nimbye. Sebe. Oteekateeka kunzita. Ndiika nkutta ofeewo osange mukyala we magobeji yala. Gwe nalabirira bwenti. Wandabirira mukunzi byako mukyala wange. Eh? Ate buli kiwakola wakyoza n'okiteeka mu ttaka. Buli kiwakola. Wandabirira ba mukyala wange n'omusamaka. Wamulabirira? Ku muganda wange. Wandibadde omukuza okwera kuse mutabani. Mumanyi nti ondabirira se bw'onkuza. Era mukuziza. Otuuka bwe watuusa awo. N'okuza n'okuliza ne mukazi we. Yali yeesasula kirabika. Kati muzeeyi gwe ataswala wabaaki ku myaka gye emikadde. So we wankuza ye. N'okuliza buli mukazi. Nesasuliza mukyala wange. Nze namusanga busanzi. Saamujja makaago. Anti we wamusanga ko gwe kamwesasulize. Naye muntu mukulu. Yandibadde agamba sijja kikola. Gyali miggo gyali gijja kunzita. Ulira. Senga tegyali miggo. Yandigambye sigenda kusobola. Niro yadde gyali miggo wandigenze kumuvubuka munono otagenda na kano kakadde. Bibaawo ebyo. Ebyo bibaawo ekyo tekyali kikulu nnyo namufuna naye kwetaasa nali neetaasa miggo. Naye mwina muli bakyamu nnyo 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 ekisembayo. Gwe gw'olina omusaawo munene nnyo. Kale gwe. Bangu ono kati ategeka kunzi. Bano abantu babiri okukufa kwabwe. Gwange tugwandi wadde munene nga mukyala wange tebamuggya. Awo tewali bubi bwe nnina. Oli mukazi mubi. Bo be babi ate bo be babi. Era bwe baba omu teyandifudde bandifudde na babiri. Kati mbuuza ekibuuzo. Okumanya mukazi muli batya. Abantu bano si babaabo tobalinamu abaana bulo. Anti bombi nkugaye bwe baba bafudde kiba kiyambye omu n'atafa kuleko. Naye oli muntu mubi nnyo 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 muzeeyi. Ono obadde okumagana te mu nnyuma naye. Omuntu ngulabirira ebbanga. Katonda alina waakuuma abantu be. Ku kyawoza alina waakuuma abantu be naye yakyakubanja. Naye omwana agenda kutta. Ate nga yanumbye ne wange. Ate kati nze bombimbakoye. Bombimbakoye buli omu muwo omwana we baba. Ate obo batubyago. Muzeeyi toyina maanyi. Muzeeyi kakkana kiki? Obusungu bwaki? Ayagala kunzi. Ayagala kutta. Eh. Okufa kutya okutya nnyo. Ku myaka gyo kyatya okufa. Lwaki si kye? Sigwada ogenda oviirako kati kakunyige. Kankule kakunyige. Mubaleko babombi bafa bafe. Bana abantu b'oliko. Muzeeyi, ebintu by'okulagana sooka obireke. Bino ebintu by'okulagana sooka obireke. Kakana, kiki? Oyagala ki muzeeyi? Bwe banakuba nagala. Oyo kumanyira nnyo bwali. Ate kumanyira biki nga wajja n'ono na mukyala wange makaaga. Ate nga numba n'ewange. Kulumbyewo. Omukyala gwe wano naliwo. Namujja wakaawo. Anti yaliwo. Yaliwo kwe nyawo ddemu.
Nenegendereza. Waito ino mchiara kumala. Anti negendereza. Kwa ino kunegendereza. Anti kugambi. Chichi. Nina nakwe yongelayo. Uwe yongelayo diwa. Nina kumbuka za amakere. Kwa kana uzara wabu bize kugambi balike beto babeta beti. Nzebo nana bakoye kati. Niva naki. Byonanga we mbalaba oba sajja sajja bonna baleke. Oba omwetta munno oba bombi be. Ate gochankalanya. Bwete. Bana abantu bayinamu abaana. Be ekyo si kikulu. Gochankalanya. Ate buli omubwa abasobola nuno omwana we baba basigadde balamu buli omwana nuno abaana abatwale. Gendo bali. Gwobwomala ogwomaliriza wano gendo okwata ababo gwomanyi nti baba otambula obo ogende nabo. Naawe okwata ababo otambula ogende nabo. Naye nga ddala ddala omukazi omulamba wandibadde okuleba ebintu ebifaanawe bityo. Ate biki? Bichi. Zinsonga za mwezinsu vede. Gwande bade we kakanya kubawa. Binate gwenawe toja bisovora. Gwande bade tobiete kamunga tobisovore. Toja bisovora. Gwande bade zinsonga. Uwakalazi kukula bantisina makule sawa zino. Katichichi choko ze. Bwababa veta baleke baleke vete. Abana basigarenga tebale kwa chitabu. Bwababa teba kula abataina bachitabu. Katinsonga chizoteleze zao. Oda kwa rosi kwenye tamu lizao. Sera bazo tereze, zasima ina chichi cha kulese, sima chichi cha kulese. Kwa nani rani kide kuhunze? Chia chivumi yam. Chia sisi chivumo, siku vuma bula nkugambeze nsonga, wandi bade tozi sobo la kati chichi cha tereze. Bano nope daba kutia, na yenze nkusobola. Chia sisi chikulu, nze nkugambie, bwababa eti tabaleke, na watu ingida mbita kwata kwa. Bwane kati muri muku oli mukunvu muri mukumanyira ompisa amaaso manya woko ma gwe sibanya bavubuka lere kuwaga ochali mvubuka muto ochaso ofuna omukazi omulala muzeyi abombi nabatadde bonna sisha yagala kono sigala makago era ngenda ataba inzogango bamu nayo no simu adda mulaba waka anjo nokuja abana bo ewange mugobye yiyo mbite mutegera kwene mukutubi nimbanze era babana ba munyina sobongo babote gendo laba babo nawe genda na babo laba babo nono na yasigale na babo mwenna mulaba babo mwebu ze ibu atandika otao nono nono singa to kwana muwarono singa tuli kwene ombera olya mkweka za kweka nawe yandi badatereza ebintu limbiono nabo ono. Si biono nyeze mbagambye buli omu. Agona agende n'ababe ndi bukigwe nsonga lwaki tuziwanvuya. Tetuziwanvuya zigwera awo. Gwe kwata ababo gende nabo nawo otwala ababo. Ekyo kigwe nawo okomaawo. Teweeyongerayo mu ndala zitakwatako. Entala ezitali zizo zirekanga. Zee, sefu, tambula mpola mpola. Odeye mu nju. Nga ntambudde. Dawa, itawali? Dawa. Onzo gwa mite jowele. Tu. Mkufu, nisonga zinozeso nyo. Mwado saa kwewe muza, nintana wa jogendo ukule kere wako megali ubindo kudamu. Mwa mzee cho, nachone chigendo mtu ukako, kukuli vunani. Hale nunu taina magezi, nacho chifene fene. Mwachizala mtu. Echo kuzala mtu si chikulu. Mwaba chifene, kati kuhulichi. Kuwanga fene, zala mfene. Fene mtu. Ato mtu wa hizo zala mfene. Ato mtu takola, ate mgebio bivakola. Kati kubyokola byali biki? Tewali kibi. Boyagadde bombi no bagatanga lwaki baluga? Tewali kibi, tewali kibi. Nayi kuti wegamba. Zengumaze. Mwesoti. Ezo badde wazima la kubera badde tojja zikomekereza gezi na gwero. Manyize ezigenda okugwera. Goloza biwedde. Kati nayo wandi badde wabivuddemu.